Oka tetulinga baloya balala era kiri ku record nti ffe tutandika omusanga tukumaliriza. Ekyokubiri wakati wange nammwe Sipapa tenaza musango paka nga kooti ekigambye kati yaziza omusango. Kitegeeza Sipapa ne mukyala we tebalina musango paka nga kooti eragidde nga tebalina omusango. Amannya Geoffrey tuli amusima okuva ku Mayor and Company Advocates. Olunaku lw'eyo tuzze mu kooti wano e Makindi okulaba nga tulipresentinga client waffe weewo baklanti baffe ababiri Sipapa ne mukyala we. Twafuna instructions last week era olunaku lw'eyo tujja mu kooti. Emisanga gimugulibwako giwerako ng'etaano weewaawo wakati w'ena n'etaano naye bwe tuzze olunaku lw'eyo tutegeeza kooti nti guno mulundi gwakusatu okulaba nga fayiro eno ejja. Kitegeeza webanga gavumenti erina obujulizi balina obulina okuba nga obujulizi bukoze ki bufulumye. Naye kyennaku nnyo obujulizi bunnabeera kooti nebawo olunaku olusembayo okulaba nga bajja banyonyola kooti lwaki investigations obujulizi balina okuleeta bulina okuba nga buwedde. Ekyokubiri kyenreizinze mu kooti kibadde kikwatagana eddembe lyabwe ery'obuntu. Jjukire bwe baabakwata naddala omukyala baamuteeka mu kaguli ka poliisi okumala wiiki nnamba ate ng'alina omwana w'emyezi 3 weewaawo yali tanaweza myezi 6. Olwo tegeeza kooti that eddembe lyabwe ery'obuntu baalirinyirira. Olwo tulina okukola buli kimu ekisoboka okulaba nti guno omusango gugibwawo ku lw'ensonga. Sipapa ye baamukwata bamusuzamu okumala ebiro ebisukka mu 3, omukyala baamukwata okumala ebiro ebisukka mu 7. Kati ebyo byonna tugutegeeza omulamuzi mbu tugenda kubitegeka, bwe tumala obitegeka application nga tumaze ogikola tujja gireetamu eno kooti oba kooti yonna okulaba nga babayimbula mbagirawo. Munnamateeka oli bwe yagendera ng'agamba nti omusibe talina ssente gwe bakukozeeko? Of course biri bigambo bya munnamateeka. Ekisooka baba batusomesa amateeka ekizira ekintu ekisinga obukulu baba batugamba gye tuyita confidentiality or principle of confidentiality nti ebadde wakati wo ne client ebisigala byamu babiri si bya mawulire. Kati ku nsonga z'okumpa oba bampadde ssente oba tebampadde ssente gyoli wakati wange ne client wange naye era tukitegeere nti Sipapa ne mukyala we nti ekisinga obukulu kweno essaawa si ssente naye beetaaga eddembe lyabwe ery'obuntu nga teriddamu kulinyizibwa. Omwana bamutwalira kuba kooti yaleka eragidde bamuwe oluzira. Singa omwana bamutwala singa abadde naye leero tebalina tugenda kifolowingako ku lw'ensonga w'osibirayo omukyala n'omwana pase olinga akikoze oba eddembe ly'omukyala obanga olirinyirire kitegeeza n'eryomwana oba olirinyirire kozi maama state gwinamu interest gwe tebagugobeemu naawe n'ogusuulawo. Ekisooka state si yegobamu lawyer. Ekyokubiri saagala kwogerera baganda bange bagusookamu ku lw'ensonga sibamanyi nnyo n'ekintu kimu kyenja okukakasa nti nze okulaba nga tugenda mu maaso wakati ne clients bange bombi. Sipapa tumumanyi si mwavu era ebyagambibwa byonna biteekuba nga si bituufu naye ekisinga obukulu okulaba nga Sipapa omusango guggwa bulungi weewaawo oba waliwo amazima bagaita oba tewali mazima tweyongere mu maaso. Singa otunula omusango ogwo mulimu abantu bamirundi nga 5 oba 6 bagamba that Sipapa be yabba naye bonna tebalabekako ku kooti. Ekyokubiri nti n'obujulizi tebuliiwo. Singa obujulizi we buli okuba baamukwata paka kati tuli mwezi mulamba n'okusoba singa obujulizi babuleeta ddala naye era tebuliiwo. Naye kati ffe tuli bagumu nti Sipapa okusinziira ku mateeka ne mukyala we tebalina musango. Omusango guddamu bakomawo nga 10 mu Novemba. Avunaana Sipapa omutuufu yanika tewali mutuufu ku lw'ensonga otuna charge sheet kuliko abantu 5 era nja kuba kopi ya charge sheet mugatunuleko. Kati tewali mutuufu nti ono yensonga lwaki tugamba obanga abantu Sipapa abe bagamba abalina okuba nga bavunaana Sipapa we bali kwene essaawa investigations zaali badde ziggwa tewali kyamaanyi kiri special mu guno omusango. Sipapa teyata muntu obanga bagamba balina bye yabba leka babireete mu kooti labe nga omusango either gumalirizibwa oba kugenda mu maaso. Ekya bail of course tuli mu arrangement eyo yennyini tujja kutegeeza nga tufunye olunaku lwa bail. Appeared today before her worship at the Kini in order to proceed in the matter of Sipapa and the wife. If you can recall, we received instructions last week and we followed the notice of instruction on court record. We informed the court about the urgency of the matter, but mainly to see or to compel the state attorney to conclude the investigations, if at all there is a case against our client. And the good news is court has given them per se one last adjournment in order to provide information why they should not conclude the investigations. The second aspect which I raised in court is in regards to their rights or infringement of their right
specifically the right to protection to personal liberty, which is the 48-hour rule. That when they were arrested, especially the woman, she was not arraigned in court after or before the 7 days, the lapse of 7 days. For Sipapa, it was beyond even 3 days in custody. Now, we intimated to court that we are in preparation and arrangement to file their application for human rights, either in this court or in another higher court, in order to see the stoppage of stopping different people from continuing to infringe on their rights. Was the child taken to her? By now, the child would be with her even in court because she's allowed to move with her child. Unfortunately, it hasn't been the same. But we are going to follow it up in order to see how we can bond again the mother and the child, at the same time to see how the child's rights are also not being infringed upon.